Abeegwanyiza okukwatira ekibiina ki Nup bendera mu kulonda kw'okujjuza omubaka wa Kawempe North, akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina kino katandise ku nteekateeka z'okubakubamu ttooki. Zigenze okuwera ssaawa nnya ez'okumakya bano ne batandika okutuuka ku kitebe ky'ekibiina nga Umaru Magala y'asoose nga bwe yabadde alambikiddwa. Nga tebannagenda kusoyibwa kajjojijjoji w'ebibuuzo, abamu obwedda tusooka kwogerako nabo era nga Moses Nsereko omu ku beegwanyiza kaadi eno abadde n'amasimu 5 kyokka nga gavugira kumuukumu n'atutegeeza nga bw'ayogerezeganya n'abalonzi buli ddakiika abamutegeeza ensonga zaabwe ze baagala akoleko. Kyova olaba nasazisa amasimu mangi, buli mulonzi ne muwa ennamba zange z'essimu, njagala akube mukwate njogere naye ambulire ebizibu bye mbisolovinge. Buli simu erimu layini mmeka? Erimu layini bbiri bbiri. Kale. Layini 10. Mu kusunsulwa buli omu aweereddwa eddakiika asatu asatu okuddamu ebyo ebibadde bimubuuzibwa wadde ng'eno tekkiriziddwa bannamawulire. Akakiiko katutegeezezza ng'ebimu ku bibuuzo ebibadde biteekebwako essira kwe kuteeka omukono ku kiwandiiko ekibagaana okwesimbawo singa oli aba taweereddwa kaadi. Abakandideti bano tubasayiningisiza consent forms wano. Consent forms ezo nga ziraga nti bw'aba talondeddwa nga taweereddwa kaadi ya kibiina takkirizibwa akkiriza nti tagenda kwesimbawo nga independent. Omuwandiisi w'akakiiko kano Jeremiah Keya Mwanje atutegeezezza nti anaajeemera endagaano eno ajja kuba takyali munnakibiina. Omuntu yenna aneetantala n'amenyawo consent eno gy'asayinize, tujja kuba nga tukola ki nga ava mu kibiina automatically. Ye yennyini aba yeegobye mu kibiina. Ezo repercussions. Buli avudde mu kakiiko kano atutegeezezza nga bw'atalina buzibu kugondera kiragiro kya kibiina kye singa aba taweereddwa kaadi. Election Management Committee ya National Unity Platform njikkiririzaamu kyenaasalawo n'emitendera gyennyininyini okwetaba mu process. Bw'oba toli ready mikira gya nkima kukoonako teweetaba maki mazina ya gaazo. Budde wala n'ekibiina kubira ddala nga kitandika ndi loyo nnyo eri ekibiina era sirina nnyo bbala ebbi ku kibiina ki National Unity Platform. Nja kwewaayo era nja kuwagira oyo gwe banaaba bawanzeeko. Mu Democratic Party era bwe baagambanga nti nedda si ye ggwe saayimiriranga, lwaki ate nkyuka kati? Ndi wa NUP, ebitegekeddwa NUP n'embyetabamu, leka ntambulire mu ebyo. Obwedda buli omu aweranga ebibuuzo ebimubuuziddwa bw'abiwuusa obuva era nga yakize ku banne. Nina obukakafu nti ngenda kuwangula kaadi eyo olwa embeera ebaddewo nti nzizemu bulungi ebibuuzo byabadde bambuuza. Amwe graduate, I have a bachelor's degree, oluzungu tesobola kunnema. Mbadde mulungi nnyo mu luzungu era ebibuuzo byonna mbizeemu nga bwe mbadde n'obiddamu. Era kati bakama bange ba Kawempe North mubeere ready, buli kimu kiwedde, nze candidate, kaadi tugenda gijjayo. Naawe mbiyise, nze omu ku basajja abazze babuuzibwa ebibuuzo ebingi yonna gye nzize mpita. Kati ate bino naawe mbeera kuba kulya mungu buteesokoola. Nsuubira nti byonna bijja kuba birungi. Katulinde bulinzi omukka omweru. Enteekateeka ya leero ebadde ya bubonero ana ng'olunaku olw'enkya lwe bagenda okukubaganya ebirowoozo okwawamu ky'oyinza okuyita public debate, ng'enteekateeka eno ejja kuba ya bubonero 10 bwe bubonero 5 obugenda okusalibwawo akakiiko kano ng'obulala bwakukuŋŋaanyizibwa mu balonzi. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Spark TV.